ensobi 3 abasajja ze mukola mmwe nga mwemazisa ezikyasingidde ddala okuba affectinga n'okubaleetera okubeera nti wogenda mu kuzina emmano oba tomalaako. Ebiseera ebisinga abantu bwe njogera ku kigambo kwemazisa oba omuntu bw'ayogera ku kigambo kwemazisa mulowooza ddakiika 2 ddakiika 3 that is it. Emu ku nsobi ekyasinze okubeera embi ennyo mu kwemazisa kwe kubeera nga ggwe opapiriza okwemazisa. Ntegeeza ki? Ogenda mu kwemazisa n'ekigendererwa ky'okusammula. Njagala kwetinkuula, njagala kwetankuula, njagala kwenyiga mu kira mbeere nga nsammula, mbeere nga nzira ku kiddako. Buli bw'obeera ng'okozesa eddakiika ntini nnyo oba ng'oyanguyiriza ensonga z'okwemazisa, ogenda kwesanga nti ne w'onaatuuka mu mmana y'omukyala y'embeera y'emu gy'ogenda okuyitamu. Omutwe gwo oba obwongo bwo nabagamba tebwawula muntu yeemazisa na muntu azina mmana. Kati obunaba bwamanyira kubeera nti ggwe okwatako n'onyiga, mukwano gwange omulungi tekigenda kutwalira yadde akabanga akanene nnyo bwe kati oba akatini okubeera nga tonnaba kusammula, ojja kusammula mu bwangu ddala. So bw'oba ng'okimanyi nti weemazisa, bino byenjogera si byammwe abatannatandika kwemazisa. Omuntu yenna naye tannatandika kwemazisa, please, okwemazisa si kintu kirungi. Effects eziva mu kwemazisa zibeera permanent oluusi nga teziri irreversible, tosobola zizza mabega. So essanyu ly'onoonya ligenda kubeera just short lived, naye ate effect egenda osigalawo egenda kubeera ennene. So njogera ku abo abeemazisa, I think you should look out how you do it, omanye osanga kyekigenda okwaffectinga oba kyekigenda okukosa obulamu bwo wejjuse. Naye ggwe atannaba kutandika mukwano gwange omulungi totandika kuba teri kalungi kabirimu, teri kalungi kagenda kubivaamu. Then ekirala oba ensobi ey'okubiri gye mukola kwe kubeera ng'okwata omukira n'ogunyiga. Buli bw'okwata omukira n'amaanyi oba buli bw'omazisa ng'okozesa amaanyi mangi kigenda ku affecting embeera ey'okuzina emmana. Emmana yatondebwa ng'erina amaanyi g'erina okwemiitinga oba erina engeri gy'erina okufiiringamu oba embolo erina engeri gy'efiiringamu ng'eri mu mukira omwo munda. Kati gwe buli bw'obeera nga bw'oba oli munda eyo oba woba weemazisa okozesa amaanyi mangi, munnange n'omukira gwo gugenda kumanyiira ag'amaanyi. Tukiyita death grip. Bw'ogumanyiira ag'amaanyi buli bw'otuuka okubeera nti munaye kannyumirweko bakankole bwe nti kiba tekigguka, kiba tekiggwa, amaanyi ago oba tokyagayina era ogenda kwesanga nga buli bw'oyingizaayo omukira oba buli bw'oyingiza omukira mu mana oyagala bagutakule nga kiri eri ky'ofuna, nga kiri ky'okola ekitaliiyo era ky'otagenda kusanga mu mmana ya mukyala yenna. Kubanga emmana erina weekoma, emmana erina amaanyi geekomako nti geego nti eba ekomye. Tesobola kweyongerayo, tesobola kuwa grip oba tesobola kukwata mukira oba neegukwata neegunyweza for longer period. N'omukyala ne waba asazeewo akikolere, ekituufu kiri nti kyasobola okukolera asobola kumiima oba kukama kyatasobola nakukolera ddakiika nnyingi nnyo nti throughout ngenda kuba nkola ekyo nedda kuba ebinyo biba bijja muluma aba akikolera akabanga katini. Kati abasajja abasingawo mujje ngombe egamba nti nze nzina emmana ng'omukira tegugwa. Lwaki? Kubanga woba weemazisa oyina embeera gye wamanyiira. Kati ate wano eno bw'oba weegatta n'omukyala embeera eyo woba ogirimu tasobola kubeera ng'okiyitamu oba ng'okivuunuka. Lwaki? Kubanga embolo bw'ebeera mu mmana baweeweeta mpeeweete, tebagikuluusanya, tebagikwata n'amaanyi, tebakola batya, kigenda kubeera kikkaluubiriza. Ekirala ky'olina okubeera ng'otegera oba ekintu ekyokusatu kyemusinga okukola kyasinze okubeera nga kyaffectinga abasajja, buli gw'amanyi nti weemazisa ebiseera ebisinga mukola ekintu kino temukozesa yadde lubricant yadde kaki, emmana eseerera. Omukyala ne bw'abanga mukalu, emmana tebeera nkalu nga ngalo zo, eseerera. Emmana egonda, emmana eweweera, emmana erimu ebbugumu. Engalo zammwe zino tezirimu bbugumu. Engalo zo ziriko ridges oba zikaluba kankitwale bwentyo. Tezisobola kugonda nga mmana ya mukyala, tebakulimba. Kati omukira gwo gwamanyiira ewantu ewali rough. Kati bw'oguyingiza eyo munda mb'ozina mmana, bw'otagwa mangu nga weeboye ogenda kugizina nga togwa. Lwaki? Kubanga ogenda kuba towulira kiri ky'oyagala kuwulira ng'ozina omukyala ono. Engalo zo ze wamanyiira zirina engeri gye zikukwatamu ne zikugrippinga n'owulira nga zikusalirira. Kati ate wano eno waseerera owulirira ddala nga tewali bigatta, tebikunyumira, tebikwera. Ky'obola abasajja abamu bw'omumala okuzina bakyala bammwe nga mumaze okwetiiyula bulungi, mumanyi kye mukola nga mugenda emmanju nga mwemazisa. Abasajja kye bakola
olumalo zino omukyala ng'agenda manyi nti ngenze kweyamba oba ngenze kufuka oba ngenze kunaaba kumba agenze kwemazisa nga yeemazisa. Ensobi endala oluusi gye mukola gye sandyagadde kwogerako nakuba nasuubiza 3 naye kanjogereko y'ey'okubeera nti obeera n'omukyala mu kikolwa ky'omukwano naye ng'ate ebiseera ebisinga olobooza ku muntu mulala. Kino eno kituukawo kubanga oba olaba nnyo kinaakukka. Abantu abeemazisa abasinga omulimu gwo mugugeneratinga kuva mu products za kinaakukka oba butambi oba bifaananyi oba butabo oba ki kyonna kye bamukozesa kiba kibaleetera okubeera nga muyima then ne mwemazisa. Kati buli bw'obeera ng'oli muntu alaba nnyo kinaakukka otandika okwassociatinga ebintu by'okwezina ne kinaakukka. Ate nga nabagamba kinaakukka is like a fantasy. Tekiriiyo, just kiri mu mutwe gwo. Bibyo byolaba biri edited si bwe bitowe biri mu byaddala. Kati gwe otandika okulaba ng'omukyala ono abulamu kakyala kali kalina engeri gye kenyolera ku mukira ne kagira ne kakuzina ne kakola kati ng'olaba nti ono tasobola kubeera ng'amaakinga oba ng'akuwa ekintu ekifaanaganako bwe kityo bwe kituuka mu nsonga z'okwezina oba ez'okwegatta. Bannange waliwo omwami atunda ebitanda bya pallet ayitibwa The Pallet Kings. Osobola okumunoonyaako The Pallet Kings oba The Pallet King osobola okumunoonyaako ebitanda bya mitwalo 2.5. Mulekerawo okuzina abakazi ku bitanda ebikaaba omukazi omuzina ekitanda kikaaba ate n'ekirala wood is beautiful by the way. Kyala yisi mitwalo 25 it is so cute ng'okiteeka mu kisenge kyo ng'omukyala ajja nga mwepimpi n'ebinyuma okitegeera temwetaaga kulinnya wala nnyo kubanga ebitanda binene biba bya wansi ate biba binyirira ate biba birabika bulungi. Gendayo omwami oyo ku TikTok ye omukebereko olabe oba osobola okumugulako kw'ekitanda. Muva ku bino ebitanda ebiri old fashioned bannange. Ate bino ebirala bya bbeeyi bya bukadde kaakati nkuleeteddeyo ebya layisi. Osobola okumusanga ne ku nnamba ze zino ez'essimu eri 0756 2937 0708 16 25 43. Ennamba ezo ozikoonako n'omugamba munnange Sengafeeyi yagambye nti otunda ebitanda ebiwoomya emmana y'omukyala ajja kuba abikuwa. Bannaye kambabuulire mmwe abasajja teri kintu kirinza kuleetera kubeera ng'owangala mu mano oba ng'onyumirwa emmana ng'ekitanda kye mwezinirako kinyuma. Naye obanga ekitanda kye muliko nakyo kimalamu amaanyi kikaaba kireekaana kikuleetera okuluzinga focus n'omukira ne gugwa yadde oba teweetegese kubeera nga gukola ki nga gugwa. So ebyo by'ebimu nno ku bintu ebireetera abasajja okubeera nga munnange balemererwa okuzina emmana obulungi ne mwekwasa mu masturbation. So ezo ensobi ze mukola osobola ozitereeza lekera okukwata omukira ng'olinga agamba ogufiirako obufiizi ojja kuguleetera okuba nga gugenda mu mmana tegusobola kwakiivinga kintu ekyo. Engalo oyiwako ka lubricant oyiwako ka oil oyiwako akantu konna n'obeera nga togira mukira nga teguliko kiguliko. Bannange bantu mmwe nammwe muli balala. Kaakati omukiro gwo gw'okuluusanya bw'otyo golobooza oba obalidde ku ki? Kale nsula bulungi nsaba Mukama abankumire abanjagalire temujjanga okwo mbagala nnyo bantu bange. Yeah.